Waliyo abasajja nga baba tewali muwala aba n'ebigambo bingi nga yakakasa nga bw'asobola okwana. Atya. Katugeze kati waliyo abaniga nga aba n'ebigambo naye nga leetayo omuniga nga mutawaana nga nkaayi. Kati kati ajja n'akugamba mufunire omukazi. Gwe kyali mwana. Kyekiro papa. Nina gye nabadde jjo. Mwana nafunye buddemu nakwanye buddemu nga 8. Osobola okwana gwe? Nze ne mba nakazuukuka. Abakazi 8 abakwanye. N'abakwanye bonna ate oleko wadde okwana n'abafalafala naye. Ogambye nti tewali mulala mukazi annema kaba oyo winenwa era we nawe mugwira. Buli mukazi mu kiti kyo mukwana. Buli omu ne waba muzungu. Kutidde. Okwana mu luzungu okwana mu Luganda. Byonna kyonna kyategeera kye mukwaniramu. Tufuneyo omuntu omukwane. Gwe funayo kamu wano kale. Tusobola kufunayo omuntu awo. Jajja. Jajja. Katekisi mwe kali mwana tukukawa. Era nkalawa. Anti jajja. Kali steady, kali ready. Kali ready rumba naawe. Ekikulu naawe opapa nnyo. Ate papa biki naawe? Jangu naawe okwana omukazi ongambye buli mukazi omusubi. Omukazi namuyise nga mugambye ati. Asooka ondekemu mwana. Kiki naawe kati byogera ate ebyekisiru naawe. Nina gye ndaga naye katekisi okalaba mwana naawe keeru nnyo. Keeru nnyo wagambye buli mukazi omusobola. Jangu ssebo omukazi. Okondeke mwana ndekaamu muleke. Jangu naawe totya. Wuuyo omugambe. Takutiisa. Wangi. Oli otya? Wangi ize. Wama wadde ogamba kino yangambye obadde oneewera. Waawo yafala naawe. Oyogera byobodda by'oŋŋamba. Wasooka ondekemu naawe. Nga lwaki wanimbye nnyana? Oyo ngambye muno mbwakwana. Nze. Togambye mu mukazi omukwana. Wabula ate bulijjo sikimanyi mumpala nompayiriza n'okumpayiriza nze nakugambye kumenya gwenjagala wano. Sale togambye mu mukazi omwagala. Amaaso Wandeseewo gwe ssebo. Abadde akule. Oyo omukazi oyo musajja agambye mbu akusobola. Amma oli otya? Oli easy. Yeah, easy. Nange ndi easy. Nja kulaba enkya mwana.